Ruhama Laupe Junior. Naya Tans. Oyo yateba kori ya soka. Katika wale mesikoli sipili kukwele. Utukozo mwujo utagambika. Hey, what's up, man? Hey, hey, not hey, what's up, man? Hey, hey, not hey, what's up, man? Hey, watu ya timu ya fewe sambiemu wadaba chifana nyebibera huku waweo bimanyi msele bisinga tosubi la yofeva yona paduwa home advantage sobo tunia timu ya Ssingo ingeri jebade samba wadaba ya dant friendly nebade ya mulamwa nyonga tunabaka tuwete kekera mpira kwa fene bulemezi chensubi la nti tuwete kese chimala ila wabula bie kaba sambinga basa mbalaba nti emibili mitefu tefu kore umulimogo sebo ila tulibete kifu mgeno kusambo mpira na watu genze tusobola kujja ya kabonero obo kujja obonero busatu nsina gusambi kwe ngamba ntaliwo just tuba umuza mu buumuza bolaba nga Abraham Michael yabadene game ejo ya university so tusaze olera umule bolaba nga masembe edi yabada training ga no muli bugompya go yafuna ku club nane tusaze wa umule kuba tubetaga nyo mu game eddako nyesu bila nabaliwo bakolede daladala ekiragati timu ya fetwa jironda bulungi sebo ha tukoze mwemu ne Buweekula fendere ya fe ebade yokubiri si kibi nnyo kuba amaliri gaba gaina we gatuteeka nti ensobi ze tukoze ez'obutengera ko golo no tuteeba kwe tugenda okuzimbira nga tugenda ekyaggwe kole yawamu nga tiimu na kubeera bumu jasi ndowooza kye kitukipize nga tuli wamu nga tukwatagana ne bannaffe ndowooza tewali nnyo kyamaanyi n'okwetegekera game eddako nga tuli wamu abawagizi ba Ssingo jasi kyenyiza obbagamba jasi tuwa buwagizi bwabwe ffe tugenda kukola ekisoboka tulabe nga tukola ekisoboka nga tugoba omupiira gwa Sande abawagizi baffe aba Buweekula tuli basanyufu nnyo olw'okubanga musobola otuwagira era nga tugenda mu gemu yaffe yakota faino ku lwesande nga tusamba Bulemeezi tubako nga okubaawo mujemu twegateeko tubeere ffenna mbasuubiza nti ne tugenda beera abawanguzi kuba twetegesa ekimala era tusuubira nti tetusobola kukoma okota faino tulina okolera ddala mpaka ku buwanguzi bw'ekikopo kinene kituwadde ekifaananyi nti tweteeseteese bulungi era kiraga lwatu gye tulaga tulabayo friendly zino zibadde calculated tugezezaako okutunuulira ttiimu wetuyinza okuyita ezisambye n'abo wetugenda okuyitira era zituwadde ekifaananyi okuva lwe twasamba Bulemeezi tugikuba 2-0-1 Buweekula guwedde emu emu ffe tumaze okukuba tooki nga technical bench tulabye wawe tulina okutereeza ne wawe tulina okwongeramu amaanyi koowola bannassingo ku lunaku lwe Sande tugenda kyaggwe mwerekere ttiimu yammwe ate mugiwe obuwagizi tugenda kuvaayo na buwanguzi abalenzi beteeseteese bulungi.